Lelo tugenda kusoma chebayita ekisanda sanda ky'omulusuku oba omuddo gwe bayita ekisanda sanda ky'omulusuku. Wali ogenze ku mulusuku n'osanga omuddo ogwefaananiza guno gwe bayita ekisanda sanda ky'omulusuku. Muganda wange guyina emigaso mingi ennyo nga wengendo kunnyonnyola. Era abangi bagubuusa maaso oba baguyitako nga tebagutegeera tino gwa mugaso nnyo ku bulamu bwabwe nga wengendo kunnyonnyola. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansewa Reloaded mu magezi. Musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange bangi kuffe tulumizibwa mu lubuto ne tufuna endwadde nnyingi mu lubuto lwaffe naye ng'ekivudde okufuna obulwadde buno bubeera gas oba bubeera nga oyina obukyafu mu lubuto lwo. Naye n'ogenda ne bakulyako ssente empya n'enkadde mu ddwaliro lwakuba tewamanya tinno olubuto lwo lwe lukyafu lw'oyina okulongoosanga ggwe omuntu. Omuntu asobola okubeera waawo obanga wali naye nga apyuluuka emabega emabega wakankana ng'emmotoka z'empaka nga okola piiu ng'okuba ne bullet ze bayita bullet za gas ng'emabega wo nga zivaayo olubuto ne lukwesimba ne lukulumaaluma n'ogamba g'amazima nfudde. Abasinga bagende mmanju ne batandika okwekkama g'amazima nga tewaliyo kivaayo. Muganda wange ekisanda sanda kino eky'omulusuku kisobola okuyamba okubeera nga w'ogende mmanju ofuluma bulungi ne kikulongoosa obukyafu obuli mu lubuto lwo n'obeera ng'odda ku alaali. Muganda wange ebiseera ebisinga w'otegeera tino olubuto lulimu ebikyafu abasinga bafuna ekikeeto atibani bafuna ekikeeto nekyandika okuba nga kibatambuza oba nga kibakolokota okwekutula. Olubuto okubeera nga luli up and down nga toluwulira bulungi lukusimba kinsimbi ekikuluma eno nekikuluma eno nekikuluma eno nowebuuza kiki kino. Abalala bafunamu kadayoria n'abeera nga addukana addukana naye nga ataddukana butono napikapika naye ate ne busigalayo munda neyebuuza kiki. Abasinga muganda wange ne skini efuukuuka ng'ayina ebikyafu mu lubuto. Abadde tayina mbalabe ogenda okumekeza enge mbalabe zitandiza okuba nga zimujja ku lususu lwe n'agamba g'amazima tika sikini kabadde ki. Muganda wange olw'ensonga mulimu obukyafu munda muggwe tugenda kufuna ekisandasanda kino. Bw'omala okufuna ekisandasanda kino muganda wange ogattemu eminwe gy'amatooke esatu obifumbe byesere bulungi obimala okweserwa nkusaba oliye amatooke gaffe gano ne supu omuwuute ate ng'omuwuusa kajanja era ng'omuwuusa luwoomu ngamba nga omuwuusa awooma okwekutula. Muganda wange gw'olimanya ky'olimpa kuba obukyafu bwonna bugenda kufuluma otandika okubeera nga oli mmanju ng'okola bwonna bufulume odde ku alaali. Nawe muganda wange obanga oyina omwana naye ng'ayina emmeeme y'emabega efuuse emmeeme y'emabega osobola okukozesa kino ekisandasanda kisobola okukuyamba okubeera nga kiwonya emmeeme y'emabega. Bangi kuffe tufuna okubeera nga ekyenda ekikuba emmere kifulumamukko eri ewafulumirwa obubi bwaffe. Bw'obanga oyina ekizibu kino muganda wange naawe osobola okubeera nga ofumba ekisandasanda kino n'okinywako mpozi n'okitawaaza nakyo kisobola okukola ki okuzzaayo emmeeme y'emabega eyo n'odda ku alaali n'obeera nga weewonyezza. Muganda wange nkujjukiza ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri nga osamulanga mu Nyarwanda ntunda ebizigo ebyerusa ebitereeza sikini ebijjako buno obugalo obwakona era nkujjukiza nti nno ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa wo mu nnaku mukaaga ntunda eddagala ly'okuweebwa eddagala erisika ebigaaga ntunda eddagala lya kabina erijjako omugaba eritereeza ebbeere. Muganda wange tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe.